Shamba Shape Up Uganda. Tuli mu kulambula eggwanga lyaffe Uganda nga bwe tunoonya abalimi ab'enjawulo. Twagala obbajaguza nga tubawa amagezi ge beetaaga okusobola okufuna mu nnimiro zaabwe nga bwe bategeera enkyukakyuka y'obudde. Twagala okubayamba okufuna amakungula amalungi n'okwongera ku nfuna yaabwe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mu kuwabulwa okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba. Nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu ku Shamba Shape Up Uganda. Kishine fubra cho unyiza bwotyo. Waliwo akawo kendi mugoberera wa. Nawulira kugenda tusaza mutayinza n'okusanga nga owunyiriza bwotyo. Inako. Tuli kumpi. Lindako. Okirabye? Kichi. Katugamba tugende eri. Jawu tugende twangwe. Lwaki kali side yeno bakagambe. Akawo kajja kubuulirayo gw'olya obuuza side ki. Leero tuli Bitabago mu Rakai. Tukyalidde mukyala Olive Namukasa ow'emyaka 40 eyali omusomesa wa secondary nga tanadda mu bulimi. Abeera n'abaana be 2 ku ttaka lye eryayiikemu n'ekitundu. Olive yadda mu kyalo emyaka 6 egiyise n'atandika okulima. Biki by'olina ku nnimiro yo kuno? Nnimako okusinga ebitooke, ndi mu kutandika okulunda enjuki, n'enkoko nazo tuzirunda, nnimako enva endiirwa, naye tulina n'obukolero obw'omu nnyumba. Tukolamu ebizigo, tukolamu sabbuuni, tukola cakes, osobola okulaba ng'ofuna ku ssente eyingira waka. Ne tusomesa n'abalala. Kakati kusomoozebwa ki k'osanga ku faamu yo? Tulina ekizibu ky'ekyeya. Kati enkuba ebadde yasemba okutonnya emyezi 5 egiyise. Kusomozebwa ki okulala kw'osanga mukyala Olive? Amakungula gange gagenda geesala nga mu bitooke. Osanga ekitundu nga kirabika bulungi. Actually waliwo n'ekitundu nga nakivaako kyafuna obulwadde. Kakati weesanga bigenze bikusala mpola mpola. Nedda tulina kweralikira mukyala Olive kubanga ffe aba Shamba Shape Up tetutambula ffekka. Tujja n'abakugu abakuwa amagezi n'obuyambi bwonna bwe weetaaga okutereeza ennimiro yo. Twesiimye okubalaba. Katusuubire okufuna amakungula amapya. Gafuna bwe teweeraliikirira. Kyekusaba kyokka sigala wano kuba tulina obbakubira ku masimu tukomewo nate. Katubalindire. Tovaawo. Tugenda kuvaawo. Natuuma effaamu yange Sniff nga ngenderedde okubanga nengerera wala n'okutunuulya emikisa abalala gye batalaba n'okusobola okuyamba abalala okubalaga emikisa egibali mu ngalo naye nga tebagikola ki? Tebagiraba. Olive ayagala nnyo okusoma. Naddala okufunira amagezi ebizibu nga bwe biba bizze. Naye waliwo ekizibu abantu abasinga kye batassaako maaso. Ekirina okusooka okukolebwa okuyamba Olive okwongera obugimu mu ttaka kyakulikebera. Y'engeri yokka gye tujja okumanya oba ettaka lye lirimu ebirungo ebisobola okukuza ensujju z'ayagala okulima. Mwami okumu akisofeeri okuva mu Jaba gye buvuddeko yatwala ettaka oddikebera agenda tuwa results. Nkulaba wabadde otasa okulimalima mu ttaka kiki wali osimbyemu? Sizoni ewedde. Yennyabo. Twali tusimbyemu kasooli. Yabala bulungi wafuna amakungula amalungi oba? Gaali bwe gatyo. Wali okebeza ku ttaka? Sikikola nk'okubanga sikimanyi. Mukulu okumu ono agenda tunnyonnyola. Okukebera ettaka kye ki? Okukebera ettaka okupima sample mu nnimiro yo etwala mu laabu etukebera obugimu tukebera obulungo kirime kino kye kisobola okukola ki? Okukula obulungi. Naye tunnyonnyole okikola otya okufuna sample eyo? Tufuna ettaka mu bifo by'enjawulo tulina gye tuyita zigzag eyo ng'olaba zeedi eyo otambula mu nnimiro ng'ojjayo kye bayita sub sample. Kuŋŋaanya ettaka mu bitundu nga 10 eby'enjawulo okwetooloola ennimiro. Bw'omala lyonna litabule wamu. Bwe limala okwetabula obulungi likendeeze osigaze ekitundu kya kilo ky'oba otwala okukebera. Twakebera kankweko kopi eno olabeko asome kunyonyola bulungi. Twakebera olunnyo lw'ettaka. Olunnyo lw'ettaka eryo lye tuyita pH mu lufuutifuuti. Twasanga nga si bulungi. Nga luli awo. Kitegeeza wonna alima. Tebigenda kukosebwa. Etuddamu ne tukebera ekirungo kirala ekya nitrogen. Nagamba ekiyambako bikoola kubeera green n'okula. Kati ekyo kyali kiri high. Ne tukebera ekirungo kya phosphorus. Ekiyamba ddala mu maanyi
n'amatabi okula obulungi wansi awo naye nga kino kyo kiri low katugenda mu kirungo kya potassium kyomu ekiri nayo kirimu obungi potassium tuyambako okulaki okuziza endwadde n'ekirime kyennyini ekibala okuwula obulungi okubeera ekigimu kirina sayizi ennungi kati mu lipoota yaffe eno tulina okukozesa DAP aliko ekirungo kya phosphorus nga kingiko tujja okukozesa mu kusimba. Omulimi asobola okukozesa ebigimusa ebitabule nga mulimu nitrogen, phosphorus, potassium n'ebirungo ebirala mu bipimo by'ayagala. Naye mugaso ki oguli mu kukola okukebera ettaka? Ebirime bino byetaaga obugimu, ebirungo bino okukola obulungi. Kati bweba tebiri mu ttaka tusobola kufunamu. Kati bwe tukebera ettaka tusobola okumanya kiri osobola okugyamu obulungi. Kati tusobola okugyamu ne tuteekamu ebyetaagisa akalaki kikula obulungi. Tusobola okukyusa ekirime kirala oba kino ekirime kyennyini ne tuteekamu kyekyetaagisa. Ekirala n'okukebera ettaka tukiyambako okulaba ki tufuna ekigimusa ekirungi. Si buli kigimusa ekiraba mu katale kijja okukolera. Bino ebirungo ebyenjawulo. Ripooti eno esobola okunyamba nga ngenze mu dduuka ly'ebigimusa nimanya ki kyenkola ki kyengulayo. Kati bw'ogenda mu dduuka okugula bigimusa olina ogenda ripooti eno. Era tebakulimba nti eno neekola ng'eyo. Kaseera ki ke tusobola okukebereramu ettaka lyaffe? Bbanga ki? Bino bisaba ebbanga emyaka 3. Myaka 3? Okukebera ettaka. Mpozi esente ziyinza okuba nga nnyingi nnyo nga tetujja kuzisobola. Tukeera mitwalo ng'etaano zokka. Kati ebirungo bino oyogedde ku DAP. Ku DAP. Oyinza otulaga engeri gye tumuteekamu mu ttaka lyaffe okugimuka? Nsobola kubalagira. Tukozesa ettaka kiwo katundu ki wali? Tusobola okukozesa ripooti yo togisuula. Giteeke mu nsawo. Mukulu okumi. Yesebo. Ndowooza weewano. Weewano. Ekinya kyaffe kye twakoze kati tugenda okukola tugenda kukozesa ekizibusa kyaffe ekya DAP. Tugenda tuteeka mu kikolo DAP. Ng'ogenda okusimba ensujju sima ebinnya bya fuuti 2 mu bugazi n'okukka 2. Ebinnya birina okweyawula fuuti 10-10 n'ennyiriri nga zeesudde fuuti 10-10. Ettaka litabule bulungi ne nakavundira bw'omala olize mu kinnya. Ekinnya ekigazi kigendamu amazzi agawera. Enkuba bw'etonnya ensujju ge yeetaaga ng'ekula. Mu kinnya ekinene simamu akannya akatono ak'okusimbamu ensigo nga kaka sentimita 10. Teekamu grams nga 125 ez'ebigimusa ebikozesebwa nga bwakasimba nga DAP obikeke ettaka tonotono bw'omala osimbemu ensigo 3 oba 4. Ensujju zeetaaga nnyo ebigimusa ebizungu ne nakavundira. Zitwala ennaku 10 okumera naye bw'oba oyagala zimere mangu ozinyika mu mazzi ne zisulamu nga tonazisimba. Tuteekako ensigo yaffe ne tubikako. Bannaye mwebale. Ndowooza neetuzaawo ettaka. Nedda. Tukulindeko. Tuzaako ttaka amangu ago tukanonera n'ekimera nako nga 3-4 then tokirizaako ettaka. Tobikako ettaka ssaawa zino otaako oba obikkako kulate ku nsigo tejja kumera bulungi. Naku 3-4. Naku 3-4. Nja kuba nkyaliwo. Tuyize engeri y'okukebera ettaka ne tuteekamu n'ebigimusa. Kati twagala kulaba engeri ki Olive gye tumuyambamu okulaba emikisa ku faamu ye. Amazima agali ku kibala kyaffe ekiddako kiri nti kirina ebikuta ebikyasinga okukaluba naye ate bw'omala okimenya ekiri munda omwo kisobola okuwa ssente ennyingi ku katale. Omuti guno guvaako ebibala nabyo babiyita Macadamia. Mingi nnyo Kenya ne mu Uganda gitandise. Ejja Olive gya myezi 6 era agirinamu essuubi lingi lwakuba tegirabika bulungi. Tuyise Steve Kasajja omukugu mu miti gino ayongera okutunnyonnyola ebigikwatako. Kaakati tuli ku kibala kino ekireeta ssente nnyingi naye kikula bulungi mu Uganda muno. Okusookera ddala ekika kino ekiyitibwa molanga okusinziira kunoonyereza ettaka lyaffe wano mu Uganda likola bulungi nnyo era omuti guno gusobola okukula. Kati bw'obadde oyitaayita biki by'osanze? Kati nina ensonga nnyingi zenzudde naye katono nnyo ekikoola kino bino ebitandika bitandise okukala so gwetaaga amazzi. Weetegereza ekikoola kino kirina obutolobojjo obwa kitaka. Ekyo nakyo kirwadde kikwata bikoola. Tuyinza okiyita ekikaata ku bikoola. Kati mpozi n'omuti guno Olive we yali asimba yeerabira okuteekako akati akaguwanirira okula nga gwegolodde. Mwami Steve ayogedde ku mazzi amatono agaweebwa
omuti gwaffe guno gwa Macadamia tusobola okwongereza ku mazzi g'enkuba ne tufukirira omuti guno ne tusobola okugutaasa. Olive kisobokera ddala mukwano. Kakitegeeza Olive agenda kufuna amazzi agufukirire liita 3 ez'amazzi emirundi 2 mu wiiki. Mukulu Steve, tusaba mu bufunze otubulire byalina okukola tubikola batusobola obikola. Tugenda kufunayo akati tukasimbe wano kasobole okulungamya omuti guno gukule nga gwegolodde gugaane kweweta. Ekirala kubikka. Tufune amazzi tufukirireko liita ezo 3 ziteekebwako emirundi 2 mu wiiki. Oyogedde ku kirwadde eky'ekikaata. Tuyinza kukikwata tutya okulaba nga tekyongera kuwoonona muti gwaffe? Kaakati ekirwadde ky'ekikaata kino waliwo eddagala eririyo katale kati. Eddagala lyonna eririmu kopa lisobola okulwanyisa ekikaata kino. Okugeza nga ddagala ki? Eddagala muno mulimu asikopa mu maduuka g'ebirime mweriri. Eddagala eryo tufuna ebijiiko 4 ebya kopa ne tubiteeka mu bbomba eya liita 2 ne tufuuyira ku bikoola ne wansi ku kikolo kwennyini. Eddagala lino tulifuuyira buli ddi? Osobola olifuuyira omulundi gumu mu mwezi. Steve, ndoza bwe tukoze bino byonna kati omuti guteredde era mu myaka 3 n'emyezi 4 onajja kuba akungula ng'ali mu ssente. Era ne ssente nziwulira kati kituufu Olive agenda kuba akungula. Naye waliwo kyendabye. Ebikondo by'emiti bino ebikalu bisikiriza enkuyege ate ng'enkuyege zitawaanya nnyo omuti gwaffe gwa Macadamia. Tolimbye. Wano bwe weetegereza enkuyege kyekimu ku kizibu kye tulina. Omuti guno enkuyege tusobola ddala okuzikugira okujja ku muti guno. Tutya? Ekisooka emiti gino emikalu tugenda kugiggyawo tugaane kukwaniriza nkuyege. N'ekirala waliwo eddagala lye tukozesa okugira enkuyege okujja ku muti guno. Ddagala kaakati eddagala lino mwana wattu liyitibwa extra imitrust. Tulikozesa okukugira enkuyege okujja. Akantu kano ziri grams 2. Tutabula mu liita z'amazzi 5 ofuuyira ku bikoola ne wansi ku ttaka. Enkuyege tezijja kutawanya Olive. Naye kwe kali ku katale ka Uganda. Katale ka Uganda eddagala lino kweriri. Era osobola okugenda okulibuuzaako extra imitrust. Likola bulungi nnyo kugoba n'okutta enkuyege. Ofaayo singa nfuuyira kadde konna kenfunye? Eddagala lino tulikozese ku makya oba ekawungeezi nga buwungeera. Tolifuuyirako mu ttuntu. Tweyanza nnyo ku Steve. Byennyabo. Olive, mwebale nnyo n'esimanyi naye nze ndaba ssente kati. Nze ndowooza nzigulewo n'akawunti kubanga ssente mmaze okuziraba. Ssente nnyingi nnyo ku muti guno gw'ebyewuunyo. Tweyanziza nnyo Steve. Weewaawo. Agirewo. Tukwaniriza nate. Ku Shamba Shape Up Uganda. Tukyali Bitabago ne Olive. Tuyize nti okebera ettaka teeka bw'oba onoolima greens. Ne tuyiga n'ennima entuufu ey'emiti gya Macadamia. Tukyalina okuyiga okuzimba omuzinga gw'enjuki ogw'omulembe n'engeri y'okugatta omuwendo ku mmwanyi zaffe. Bana tweyanziza. Twakizudde nti Olive mukyala mugezi yasimba Macadamia n'enva endiirwa. Omanye eky'essente kino naye ate yeetaga abakozi ab'enjawulo bali eno. Olive amaze ebbanga ng'alinda omuzinga guno ogw'omulembe. Gumaze ne gutuuka. Abadde alina gwe yeekolera naye ng'asinga kwagala guno oguva e Kenya ogumanyiddwa nga Kenya Top Bar Hives oba KTB. Tuyise Abdallah Tonado omukugu mu kulunda enjuki amuyigirize enkola n'enkozesa yaagwo. Guno muzinga gwa njuki. Emizinga gino emizungu baguyita gwa KTB. KTB. Kenya Top Bar Hive. N'engeri gye baguyiyamu. Gulinako ewali obutuli enjuki we ziyingirira okugenda eno munda mu muzinga. Naye kati omuzinga guno baagutuuma Top Bar, Kenya Top Bar. Top Bar bwe budinda buno. Buvaako. Buvaako. Guyinamu ekisenge, guyinamu akaawula. Katimba naye kaawula
kabaka waazo abiika amagi akome wano ku buti buno obusooka obuna kabaka abeere ng'abiika muno amagi then nga zo eziyitamu wano mukana akatimba ogenda eri mu kisenge ekiri eno ekirala nga kyaffe twagala kibeeremu omubisi gwokka. So kati kituyambako kano akantu koolaba akatimba katuyambako okugyayo omubisi nga mulungi nga mubisi gwokka temuliimu byana temuliimu bummonde. Mugaso ki z'enjuki okubeera ku faamu? Kati enjuki zino we zibeera ku faamu yo okusookera ddala amakungula ge goba ofuna gaba g'amaanyi nnyo geeyongerako kuba kino kijja ebiseera ebisinga emwanyi zimanyi okumulisa ku makya. Kati singa obwo obudde okuva ku makya we zimulisiza mpaka ssaawa 4 kubanga olina emizinga gyo mu faamu yo ziba zaatuuseeko dda ku buli kimuli. Ogambye nti enjuki ziyambako mu kuwakisa ebimera byonna. Ne waliyo ekiseera ekyekyeya ebimera ebisinga nga tebirina kimuli na kimu. Enjuki tuziyisa tutya mu kiseera ekyo okutuuka mu sizoni ng'ebimuli bikomyewo? Tulinawo obuti bwe bayita kaliyandula. Osobola okubusimba okwetolooza faamu yo. Obuti obwo bwe bukula nga bumaze emyezi 6 butandika okumulisa. Buteekako ebimuli ku makya ne buteekako n'ebimuli akawungeezi. Ku buli ku makya nga zimanyi tukeerera wano kukola ki? Kufuna bimuli oba kufuna nekita tutwale mu muzinga. Then n'ekirala tuba twetaaga amazzi mu faamu yaffe apiyali tugenda okulundira enjuki tugenda oziteeka. Kati mugaso ki enjuki n'amazzi gye biina? Kakati enjuki we ziba zikola omubisi zikozesa amazzi. Kati mu mazzi ago osobola ofuna ekitengejja n'obiteekako kungulu. Kati z'enjuki weebezze ejja kulinnya ku bikoola byabyo enywa wali amazzi kati then ereete wano mu muzinga esobole okukola omubisi nga mungi. Mwami Abdallah, ng'oggyeko omubisi kiki ekirala kyenyiza okujja mu njuki? Twagambye wali ziwakisa naye we zimala okuwakisa emmwanyi zaffe omubisi ogwo zireeta omubisi ate ne zigubeera mu muzinga. Kati n'ojjamu omubisi ova ku ebyo ng'omaze okuggyamu omubisi gwo waliwo bino ebigabo ebisigalira tubijjamu tuddamu ne tubifumba ne bisaanuuka ne bikola wakisi. Katono ye biwakisi. Ono ye wakisi obedda ndowooza nti bya gundi ali awo basobola omulya. Oyo tebamulya. Abeera enjuki ze zimukola mu bigabo byazo. Mwami Abdallah, wangi nnyabo mbadde nali nkirabye naye nga simanyi kiva mu njuki. Kyogamba nti bwe mbanga nina emizinga egyange ngenda kusobola okufuna wakisi owange nyongere okukulaakulanya akakolero kange ak'ebizigo. Bakikozesa ebizigo bakikozesa kando. Osobola okukolamu eddagala ly'engatto osobola okukolamu ne sabbuuni. So kati ate gwe engeri gy'oli nti ate olina akakolero akakola ebizigo ate gwe enjuki oba olina okuzirundira ddala. Mukulu Abdallah, nze kankusala ekirimu amagezi mangi obwino mungi kakati waliwo ekifo gye tuyinza okuteeka omuzinga gwaffe? Esebo ekirungi musanze nga nina ekifo kye namaze okuteekateeka wenjagala okuteeka emizinga egyo tusobola okugendayo n'ekibalambuzi. Tugende tujja guki kubanga Kalisa webale omulimu gw'amaanyi. Omulimu gwebalire ddala mukulu. Omulimu gw'okoze gwe gwennyini oyo omusajja kafulu okusinziira ku apere engeri gye birina okubeeramu eno yaffe eteredde bulungi. So ate ekirala abantu abamu beebuuza lwaki emizinga tugitunuze eno bwe tuti. Olina okulaba empewo gy'eva kuba obudde obwekiro empewo ebeera ennyogoga buli weeyingira mu butuli buno omuzinga guba gugenda kunnyogoga. Uziremesa okukola ki okubeeramu zimalemu akaseera katini zidduka ogambe ate enjuki zange zazze ate kati zigenze. So kati eno yaffe eva eno ng'eyambuka bweti katusalawo nti empewo ebejja kube wano ku sayidi kubawo tewali butuli eba egenda kukomaawo. Kati bwe wano omunda zisigale nga zikola ki zizikola mulimu gwa nga zanguyirwa okuzimba. Kuba n'ekirala tulinayo ekikome omusana gwa tegugenda kuzikosa. Ate n'ekirungi ekiriwo kati emizinga gyaffe twamaze dda okugiteekamu ebisikiriza enjuki okuyingira babiyita biziwakisi. Otyo tubisiigako wali munda bisikiriza enjuki zaffe okuyingira. Era kati nze essaawa eno kuva apiyali weeteredde kati ninza enjuki kujja kuyingira mizinga. Olive ekintu ekyo kiwulidde. Weebale banaye muwulize ezo si njuki nsaaga naye nga okusinziira ku mulimu gwe tukoze wano tugenda kubeera n'enjuki mu kaseera katono nnyo naye katugende tulabe agireewo kikyafumba.
obwedda ntegeka okulaga engeri gye tukyusa emmwanyi zino ne tuzifuula ekikopo kya kaawa ekiwoomu. Ng'abalimi abalala, Oliver tamanyi nti engeri gy'alima ekosa obungi bw'amakungula g'emmwanyi ze. Twagala kumulaga ssente z'asobola okujja mu mmwanyi singa azongerako omutindo. Era tuyise Ddungu Henry okuva ku factory ey'emmwanyi ya Celebrate Hope Ministries atusomesa emitendera Oliver gy'alina okuyitamu okwongera omutindo ku mmwanyi ze. Emmwanyi bwe zituuka ku kyuma, tusooka kuziggyamu ebintu byonna ebitalina kubeeramu nga amayinja, ebikoolakoola n'ebitiititi. Ekyo bwe kiggwa, tuziteeka mu baketi ezizitwala mu sisitimu eggyamu ebyuma byonna ebiyinza okubaamu. Okukakasa nti tewali mayinja gasigaddemu, emmwanyi tuzissa mu kyuma ekisosolamu amayinja era bwe mubaamu amayinja gadda wansi, emmwanyi ne zisigala waggulu. Ekyo bwe kiggwa, emmwanyi ziba ziweddemu kakica yenna, kati twagala kuziggyako akakuta. Ekyuma ekiyitibwa hala kye tukozesa okwasa emmwanyi nga kikozesa pressure. Ekyo bwe kiggwa, emmwanyi tuziyisa mu kyuma ekiyitibwa oscillator ne kijja akakuta ku mpeke. Obukuta bwe bumala okuvaako, tusigaza emmwanyi eziyitibwa Fairly Average Quality Coffee oba FAQ. Zino tuddamu ne tuziyisa mu kyuma ekizaawula mu miteeko ena. Omuteeko ogusooka ye grade 18 gwe bayita premium grade. Omuteeko ogwokubiri ye grade 17 ne 16 gwe bayita high grade. Ogwokusatu ye grade 15 gwe bayita medium grade. Ogusembayo ye 12 ne 11 gye bayita low grade oba omutindo gwa wansi. Emmwanyi bwe zimala okuteekebwa mu miteeko egy'enjawulo, omulimi amanya ssente z'anaafuna. Mukulu Henry, Yenya, kati nga tutuse ku guno omutendero gw'okugradinga. Biki ebirala ebiddako stages ki eziddako za tulyoke tutuuke ku kikopo kya kawa kyennyini? Bwe tuba tufunye omulamwa gwaffe ogwo, tulina mashini gye tuyita kala soota. Kala soota eyo eyawula kala z'emiramwa. Ffe twagala nnyo omulamwa ogwa kkaki. Era ogwo omulamwa ogwa kkaki gwe tulina okusiika tukole kaawa omulungi ow'omulembe ow'omutindo. Emmwanyi bwe zimala okusekulwamu obuwunga, ziggyibwamu kaawa n'ebintu ebirala, ne bipimibwa olwo ne bitwalibwa gye bitundirwa. Okwewala okufiirizibwa okuva ku nkyukakyuka y'obudde, omulimi alina okugoberera emitendera gino wammanga asobole okulima nga tatawaanyizibwa mbeera ya budde, alyoke afune amakungula ageeyagaza. Funa endokwa z'emmwanyi ennungi era entuufu ezigumira obulwadde obutta emmwanyi. Teeka ebigimusa mu ttaka enkuba olutandika. Kakasa nti buli ekyetaagisa okulwanisa akawuka akakaza emmwanyi okikoze, kubanga kano akawuka ke kasinga okufiiriza abalimi. Obwedda asomesa naye nga akkatiza nnyo eky'omutindo. Waliwo emuntu yonna kyayinza okugoberera nga yanika emmwanyi oba ne bwe yanika wensanze. Kati emmwanyi eno twagala nnyo omuntu oba ogyanike ku ttundubaali. Lwaki twanika ku ttundubaali? Nti waliwo ebintu bingi ebiyinza okugwa mu mmwanyi ng'ozaanise mu ttaka. Osobola okuba ng'oyanise embuzi n'eyitamu n'esuulamu ku ttaka. Osobola okuba ng'oyanise enkuba n'ejja n'ereeta amazzi ago kubanga wayanise mu ttaka, n'ereeta amayinja, n'ereeta ebiti ne bigenda mu mmwanyi nga wayanise mu ttaka. So bw'oyanika mu ttaka, bintu bingi nnyo ebisobola okwonoona omutindo ng'oyanise mu ttaka. Nti buli kimu ky'omanya ekijjira mu mmwanyi bijja nnyo nga obadde oyanise mu ttaka. Ndi musanyufu nti nfunye omukisa okujja mu kkolero ery'emmwanyi era njize okugikungula obulungi, okugyanika obulungi, obutagikaza nnyo, okulaba nga etuuka ku kyuma ng'eri ku mutindo ogwo gwennyini ogusuubirwa. Nti emmwanyi grade 18 yesinga obulungi. Kitegeeza bwe nva wano ngenda kutandikira ddala okulwana okulaba nti emmwanyi yange efuluma nga ya grade 18. Mukulu Henry, kale ntegere kyobadde otegeeza kubanga zino empeke olaba Agirewo! Afrobisha mune tukyali mu kyaki. Ebyo biveeko wamateeka okaliisa. Ewone byolese. Kuleetedde ebirabo. Okitidde mu budde. Okitegedde. Weebalire ddala. Kalisa weebale. Mukyala Olive. Okukyala kwaffe okusanyukidde oba tokusanyukidde? Njiza ebintu bingi. Enkwata y'emmwanyi okuva mu ndokwa paka lwetuuka wano mu kikopo.
ate ebirime ebirala ng'ovudde ku mwanyi nyongedde okutunuulira ebimera ebipya nga macadamia ng'ekyomuwendo nti omuntu alina omuti gwa macadamia abanga alina bank account ejjudde mu nsawo. Mukyala Olive ojja tusonyiwa kadde keeko naye tukwagaliza birungi byokka. Woba oyagala okumanya ebisingawo ojja tukwasa ku mukutu gwaffe ogwa Shamba. Ate gwe atulabira ewaka tusisinkane ku episode yaffe eddako eya Shamba Uganda.